niwa mkubale tuba tufude tuda mufufu. Na hii katonda aina obuyinza okuda mu kutufula abajja. Wechitio kizali womu kazi chizikirira kukangu omudo era chifa. Na wechitio faba hivi tufude yo kubakiri mkono gofe. Mbalo is Kiwanuka atufude kumasu. Chiringa chiroto. Mendoza. Chihuahua matu. Ndavika. Viola Kiwanuka. Joni ke munyame. Mwano mwana mireme. Bade mwimbi wa mani. Mwano kwa vajeno. Walumbe mubinyo. Geza sinka nabu. Amamu soka yeta. Mr. X Omutenyo, Donnie Kanta wa Foyo, Freddy Maiso wa Eagles, Kavala na Fofolo, Muli Paulo Cafero. Nizeno wetu, Viola tufubeko, tulimiranga na bihome, Viola wenaba. Nizeno wetu, Jajja ffe we basobya ne batuleetera okufa kuno nze nnina essuubi nti tuliddamu tumulabe nnyanja ey'endabirwamu mukama waffe Yesu baali bakomyewo ne Viola liberayo. Thank you.